Tractor Inspector Nambanga nze akulira omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo Matuga Police Division. Tula Matuga awo enze namba teziri ku mobile money tetutera kuwaweza mobile money. So 780 23 Kama wangi ngenda bakwata omusango afande mususiza olugamba ensonga lwaki mufuna information omuntu wajja nagamba mala okukwata kubakugambyeko ngaesandikutte kuniyemna zembadde sikumwe guniyezo natugamba basitali mukumya njagala twogere kino mukama wange kakiyogera kyekiba kibaawo amazima gabeera amazima. Tutambula okuva ku ssaawa babbiri tutambudde paka saa 8 nensire wange okwebaka nze ndyaki atafuna musaala. Ekyokubiri ffe poliisi nga badifensi b'ekyalo etweyambisa bweyambisa mu budde obwo olumaliriza tageti yammwe ffe nga tubeera bwetyo. Sina musaala ng'amakole komiti zeekola bagamba tugenda kufuna sente mmeka. Oli atamanya bwe ennaku ezi agamba tetujja kudda mufuuyibwa mpewo. Kyensaba kiri mu kiwe kityo ebitundu ebikukulakasi tubimanyi. Nze nsaba amasogero ekyawo mukuumewo, wali mukuumewo, wali mukuumewo. Obunaaga kwata omusala wange nja kujaga nti oyo mubbi kubanga za mazima ngoganinga bukika n'oyo mubbi olusimanyi engereko naye okutambula nammwe tekijja kusoboka. Buge mazima Nakauka Farida ngani mukozi mukatale k'okumabanda ngani mutuuze w'okumabanda. Sebo bafande nze ekibuuzo kyange oba okwemulugunya kwange njagala okumanya omwami eyatta omwana nga mutuuze munnaffe tunategeera tutya ebigenda mu maaso ebimukwatako kuba tetulaba nga TV tugitunuulira tetumanya ng'oba yaleetebwa mu kkooti oba yateebwa. Tubadde twagala okubeera updated ku nsonga z'omusajja oyo ngaffe abakyala era abazadde. Amanya kyange Abudu nkolera ku mabanda. Nze kyembuuzamu afande mutugamba yamba poliisi naye ekuyambe. Naye lwaki wemba ndabye obuzzi bw'emisango nze ntya n'okujja kuba nze azaleese obujulizi ebiseera ebisinga nti ndabye kino ate nze mba nannyini musanga ebiseera ebisinga. Nze kimuma ku mutima gwange mukulu akola ngaani mu kukwata abantu bwe basanga mulimu mboozi zaabwe bafuna nuwali ensumba abantu abateekwa mu poliisi y'Ematoke naye kikulu n'abapoliisi sinakugikwata naye nze nja kugikwata gibaleeteri kubanga twala okumanya bwaba yemupole obambeka bapoliisi kitumanye kwana bwendaba sibobawo bamutwajulye nga akwata abajuda. Waliwo abasirikale bamala bbulu batera okubeera ku bupitipiti batambulira ku makubo ebiseera ebisinga babeera nga piki zibanga 3 kubeerako avuga n'atudde emabega nga bonna balina emmundu batera kusalako ofe aba booda. Naye mbadde embuuza ekigendererwa kyabwe kyaki kubanga emabega wali ebadde batugamba nti basalako abalina namba puleti emu nga piki yafuluma ng'erina namba puleti 2 naye ne bakusalako ng'olina namba puleti emu naye ekigendererwa kyabwe kyalimu okikkira lwa nsonga naye bakusanga ng'olina namba puleti emu tebakolanga amateeka gembadde ensuubira nga balina okukola bamadde ensuubira nti piki eyo bajja kutwala ku poliisi aba bakusaba ebijoogerako lwaki namba puleti olina emu naye bakuzza bbali nga bakuggyako ssente. Kati ekigendererwa kyabwe kyaki kyebadde njagala okumanya. Nakwata ku muyale munanzibyo omukyalo.
I'm defending. Oyo muyayi kyali omumanyi. Mumanyi n'ebyaje oyo mukyala mumanyi. Bateeka mu mmotoka y'oyo omukyala. Bateeka mu mmotoka y'oyo omukyala. Bakanga kaabyo basika buse oyo yennyini omukyala. Bakuse wali abayayi ko baleka balina soni ne bajja wenkolera ne bansita munda wetwafunye tugenze ku mmotoka ya Yuda kati mwabademu wamagye iwe yandabire mumanyiko n'agamba oyo mukoleki mumuleke baddayo wali banako kunsaba ssente wamagye abagane mumuleke ne mbagamba mugende mukusaguli wamagye ajjaziba waya akola ki abagulira mugandika ne bagenda aho kugenda maaso ne batandika okukwata abantu eyo wansi kati abo abayayi bapoliisi muyayi ne mumpi gwe mulina kati yagenda okugenda wakolaga omumpi mukama wange Yuda mutuuze wa 11 akwatagana ne bakama wange ku poliisi mulaba mu kyalo kyange muno sirina kwatagana naye abangako obagenda mu kikwekweto mulaba motoka ya Yuda ng'eyitawo Yangeze nakazinusula. Lieutenant nakazinusula. Commander Reserve Force, I am veteran. Omwami oli ekintu kyayogera sikolagana na bayayi. Abamanyi enkola yange ze bwanti litambwa. Nembuzi giyita ki? Mbuzi. Tojja kujja omwambe Kigundi yabbye ekintu kyange. No, tojja kujja omwambe Kigundi yabbye ekintu kyange. Katukyewuwo tuteese. Sikolagana na kuteesa kyabubbi. Amateeka ngakola ki? Ngamanyi. Siwolesa development, siwolesa kubba ne bekabakadiiko. Siwolesebwa assoited case. Kyekitegedde obadde tukimanyi. Bwe muba mwatula ne muteesa ne mujja ne mwogera nga nze siriiyo njagala opeeyo omuntu gwe nakomandinga kyentambula n'abayayi nze ntambula n'abasirikale kye mulina abamenyi b'amateeka muba nga bakola ki mubamanyi essaawa zino bwe tuba n'abantu abasobola okutuyamba okuggyayo abamanyi b'amateeka ne mugaati nga ati ogundi mubi mututukirire kulongoseemu Yuda naye tali waggulu w'amateeka nga nange wetali waggulu w'amateeka naye tekulekaanya abantu wano kulaba nti omusajja oyo yeewaayo butukusa buli okwabaddewo okwokutta omwami bana ekibi tekikyusa ekibi ekirala okubeera ekirungi. Tulinamu abantu abalala betugenda okukwata kino mwawulira nga komanda wa Kampala Metropolitan musango asagala kyogera naye kitegambe nga bwagambye banamusofi bwayogedde tetulaba okumenyebwa amateeka n'olaba omubbi balimukuba balimutta nomukwata kigundi simu mutandika okulikodinga oli mukifo kyokugamba nti okubira poliisi kubanga oliwo tetubatwala naye tutulira ebintu netubireka nebigenda mu maaso katuwabeera owo kamawulire story ali nkyakola ku CPS n'abantu abalala abatasobola kumentioningibwa wano kubanga wali abantu abanyambye batugawayo okutuusa ku bantu abakyamu naye bakuba nti tebeeraga so naye nga yasalawo okuyamba poliisi tujja kweyongera nga tukozesa abantu abasobola okutuyamba naye nga tebatwalira amateeka muki nga tebalaga nti beba alfa n'omega kubanga oliwo abantu banamuwulirize mulimu omuntu ajja okujja mu poliisi nti poliisi nkuyamba kosa ayagala kutuukiriza ki ekikye so DPC si
the chairperson LC1 owa zone alonde ne community alonde mabanga abakulembera security committee tulabenti security committee yekuuma ekyalo nga yuda mwali abantu nga bamukiriza suki naye nga si muntu mulungi nakyo muntu mwevaluating ensure you look at that person who they are talking about, get a report about him and give us. We need to know who he is and how he's operating. My revenue. I think the person to you. They're going to put a deep piece. Maji tuyambanye na kusema abakyala abasinga abali mu bifo eby'obuvunaanyizibwa tebali ambuzi ana mulabeko nti nze n'omusajja ku ttiimu yange okuva ku region aliwo sirina musajja nzizeka aliwo musajja so oyo omukyala agenda kubakolera mbasaba ababoda baliwo anakiguziza wabuuziza ekiguzi ate mpulidde abantu bangi nyo bakikubidde mu ngalo ekitegeeza DPC kituufu so DPC kyogenda okukola njagala okukwatagana n'abaana bano funirayo mu ngeri yonna ofunira abakoleti yaki ya piki kubanga nze bwemba diployinga ku station manyi omuntu ki ali mu kuvuga piki ki ku lunaku ki ku ssaawa meka DPC bw'obakwata njagala oyite abakoda bagambe uno mukomera uno awo tutakubawo natu tukola ki tusobola okutereeza ekitundu okay? Security is a joint responsibility. Muli ba mugaso nnyo gye tuli naye naffe tuli ba mugaso nnyo gye muli, so tulabe engeri gye tugenda okutereeza ensonga eziri mu kitundu sobola okutambuza ekitundu bulungi. omwanya yatta omwana ku TV. Watu wakibuza sekyo? TV bagitunuulidde ebuddemu nekkala. So mu ssemateeka wa Uganda buli muntu asuubirizibwa okubeera ng'ali innocent mpaka nga kkooti ekusinziza omusango. So poliisi mu kukuuma integrity y'omuntu olina obutamulaalaasa kumusalira ate mulayuna era mu biseera ebisinga mulaba PR ateekako akafaananyi bateekako akantu wano era ne batasanguza mu mannya ga muntu naliwo omwana n'omusibe yennyini tebasanguza kubanga ateeberezebwa mutanazza musango atanasingizibwa musango paka kkooti erina obuyinza kwekyo okukiiri okumusingisa omusango kyokka ng'abatuuze era ba stakeholders in that system mulina eddembe okutegeera kyekyaliwo ebyaliwo mwabitegeera kyokka kuleeta poliisi weetuuse poliisi yanoonyereza era omusibe n'akwatibwa era omusibe n'atwalibwa mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi oguwedde kkooti eyeematuka ku musango gw'okutemula oba gwe bayita mada omusibe ajja kudda mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 5 ennaku z'omwezi 6
okutaano formation bagwita mention kubanga omusango gwa high court so kuja kubeera komite egende mu high court then alyoka atandika okwewozaako nga bwe byali tubira banaffe mu mawulire nga bwe byali so naffe tujja kugenda mu kooti tubuulire abinyonyole nga bwe byali nga mukaaga sikuwoza okutegeera okumusomera omusango era naye matuga nga mukaaga kikyetukubiriza abatuuze bannabyafaayo batugamba ensinga etandika waliwo olutono mu society tewaliwo mateeka yomu yakolanga kyayagala kyokka twayekolobinga omuntu n'afuna ebige abantu ne bafuna agaabwe amateeka ne gajja lwaki gajja kuleeta bulamu tufuna kuleeta kutebenkevu omuntu singa akuzaako omusango mutwale mu mateeka omuntu singa akola omusango mutwale mu mateeka ekyo ensonga lwaki amateeka gajja kuleeta kutebenkevu oyinza okumusalira okolya mu matyakuza oba oyinza okukolyawo bwe yakuza kikaba alina ensonga lwaki yakuza so omuntu alina ebbeeto gaabwe beddembeye okuwulirizibwa awesayidi eri lwaki nasiga omusango naye lwaki bagamba nakuza oba olyawo saakuza so twakubiriza okutwamulira mu mateeka